Insani so balaba, insani so balaba. Tiabalunji insani so balaba, insani so balaba. Tindavila wa matage Kenya, gana gata farm. Awo, tuwela kwe bakale ilo mchali, yansongarachi mulaba. Zijida ku time. Ha, neba ganda wangu, nsoke mdeke. Iye! Nga, woshali inga. Boita munno ne munno wa ita munne soko tuke ku YouTube channel yoyo mwami usubscribing e twam promises e kulo many promises the date bambi ne ma anga sala bitabuji nzanyi so bala ba you are most welcome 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 yellow come darling Davidawa. Ndavira wabalonji, ndawa kuchia matage Kenya, ndawa kuchia bange mwekabu ya mti, subscribe nge ku YouTube channel yo mwami yoyo, hi love, hi to mami wange, nemunanga maselama lunjo gaina, senge wagabira kwa mwana wo, wache akana kutu wakagabira kumasa ago baby. Nsanyi so kubala baba lonzi, yuwa mwaswe okamu, musibye mutia, mwaswe mutia, engeli nangi chenja gala, njagala bangu jizako. Mwami yo yetu sayo subscribe nje ku YouTube channel ye, bamu yita Joe Berry Official, thanks. Bambi mwujia kumungo, nila kumu subscribe nje bambi, akusubi za kila akuma, you never know. Tuso wala ufuno obuzibu, wanumunafa so wala ufuno obuzibu, na yenga ate those people they can help us. Na yenga, nsanyi sobala ba, ndaba kuchimama Fahima wange, how are you, kipenza moke Lavrin, ha, ne wananga sweetheart igwe, ne Lavrin, do you know how much I love you? Soko demwa au kukomenti, omanyi wengu wakala mwana gwe, ne mumanyi njagala jemba wakala mwumwe, chile kawe mbamba looza ako, she also have the eyes, omwana ina amasu, amasu gano, sima lonji niyo, sima lonji nga ganyina, na yenga nsanyi sobala ba, I love you more, mkwano. Newa na yembagala. Thanks for coming. Thanks for joining. Itamuna, itemune, nemuna, itemune, nemuna, itemune. Sagala musuwe. As you subscribe ku YouTube channel yoyo mwami ye Joe Berry Official. Bana genze njine chizibu. Bwensubi ze chindumba nja chitu ukiriza. Mwami gulo na mgobi yenga sagala interacting program ya fe. Nage nkwagala nyo mkwano. Sagala interacting program ya fe. Mkulikeyo nyomu. Broad party ya Mr. Stubborn. Nchiamba sababa lunge. Mu liking a video. Jie mukole de ekuli etukulisa. How are you sweetheart? How is your life? How is everything? E mukole de yoka video bambi akakulisa. Aka yomusajyo ya unfollowing ze back. Ananga babade tanda bangu. Yes, good evening dear. Good evening to you. Good evening. Yanga yade tanda bangu. Ni mga nwa kadama wanu bambanyi. Bampa nubwa loya. Hello, tell me my boss is telling me to go for COVID vaccine. But they have not yet go for... it too. Genda, genda. Bagenda tuwa la passport yu watu ina gundi, watu ina igama. Genda bambi, nage na mala. I've already done. Ati wakumati gundi yediwanu. What can I do? Martha love. Genda ku COVID. You can go, there is no problem. Nage kenyini na vudeo. You can go, Martha love, for COVID. People, when they ask you for to go for COVID, COVID vaccine, genda, love you, mami fahimu. Mugu hati nage kwa gala nyoka itesi, Florence. My sister, no gamba chi, amagara ni gasisa chi. Kaitesi, wala wengu gamile niti jangu tugende ku live. Ngezo kutuka nga bantupatu seda ku live, chokanga ze sinatuka. Ngezo kuteka yogo niti ngorede bata andiso kuwachinga. But why not to? Why not to? Bote bagenda? Ah, never bote bagenda, it's okay. Wali buzibu gende wako keme COVID, itaina buzibu people. You can go for COVID vaccine. COVID vaccine, mafi mushkira. You can go for COVID vaccine. Ah, thanks for joining our loan. Jinda vida wa uluwale ro. Kantandikila utu leme kuhono na bude kumanga tugenda kuwe baka buchari. Uluwale ro. Tugenda kuogera ku stress. Gulo tuwala bia ngeri joli actinga mune boss wo. Uluwale ro tugenda kuogera ku stress. Era, wanuola ba. Nabagambi eno tujita TV show Obaka Dama Foundation, which was founded by Shua Nange Nzize Mugwano. Eh? Wallayo ze. Auli domlanga gwange baby. Omanyika tiate mfula bize yomu inbox inga tuwebuza. Kwa people, esimu ya mafahime lizi yomu savutanu mkaga kwa yaka joininga.
asatu nsavu msatu nsavu munana totya kumubuza ko totya kumwe bobango yagala ebikumala ko stress gweteka yaka message sweet dear and motivate me mo abana bo bomwara bunga ba bajoga nyo Mariam na 256 abana bomwara bobesoni we kintu kinjagalo bagamba mwena bo fenna batujoga fenna batujoga ate batijja balaba ekintu ekipya bayinza okuwiraga eddalunga gwoyina okikolako bannange bantu bange nze simanyi nakumanyi kyempiseemu olwaleero nze fujjo nina lingi naye nange tebantegeera naye nga kyenjagala you have to pretend to be innocent naye nga toli nawe muto kyalinge akutokyalinga nawe muto kyalinga ekyo nakibagambye program yabana njia kujia tujiogere kuna yora yonja gala tuogere ku stress chichisingo bukulu people let us talk about stress nenga as you subscribe ku YouTube channel yoyo mami mbami itajio berry official wale tugena kugera ku stress tugena kusoma yola inibidi eza achi tugena kusoma yola inibidi eza achi banange eza contract ania rileda jera ivu atuwe sala tutandike. Who is ready? Go genda ku invite your jotu isala tutandike bana. Just to wasala no man over. How are sweetie peace? How are you doing? I'm doing okay, dear sweetheart. How are you? People, as you share life, sharing abo tapping a screen, bana gena nange mumpe ku zi likes. Ne bano abaleta kanuka apo bamanye nti mama Fahima mwalimu nyomba. Tewali ali ready tutandike and they say that all of people who took vaccine will die in 2 years. Namwe byogerwa banange prevention is better than cure. Ani akugambo yonza yogera mukaye bangema. Era nagenda nabo ni tugenda ni batugema fenna. Mutwa tuuka nze omukazi nanneso kengeri jenda linjogero luzunga yagala kogera nange luzungu. Ayagala kumbuuza ebyabakozi mukazi n'agaana n'agamba yayagala mukozi n'agamba yayagala mukazi yaba mugema yali afunye musajja n'engenda omusajja n'angema genda bakugeme Martha genda bakugeme to nze mama Fahima sisobola kuwa katwa nkubuulira mazima siri Katonda. I'm not God, but maybe God sent me to you. Wama sikyo God sent me. Kakoza Huzail nze bampita naluge Amina neddira nti weba namba naye musepiche nyama njiria. Katusabe abalungi tugulewo program ya fi a'udhu billahi minashaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hidina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Rabbi zidni ilman warzuqna fahma. Rabbi zidni ilman walzukna fahma. Nsabye Allah atuwa magezi n'okutegera programu eno wanji mama nange nkwagala nnyo Lavrini mama Fahima wange. Naye Lavrini ojja kujja nkuwene ku Fahima. Obeeremu ko naye omutunulire bwoti omugayi naye mwana gwe mama oyo yakuzaala. Thanks for joining abalungi. Eggulo twatunudde mukwano my boss about me shavers. Iti I used but one but. My dear, my armpits down is full of rashes. Tezisala, ezo tezisala. Chichiti wata deo kutuzizi ngo ugira yo. People, ni mkwano. Funa vaseline, bidia bintu minabala gili lebya Clorox. Ebizige ebyo vaseline. Obele ngo, oiseko mkwawa, yebyo biliwa. Isamu kama unguawa, ebizi gobinu. Ojia kutelela sweeti ngoo labye. Bwekiri, baby, okola byenjagala ate webale, tuzamu manife. Aba pia, thanks dear, webale kusima Maria. Mnange, abalunji, baga mbabo funo mkabi wekabidako. Kukastofu no mkabi kaba, bobatu wa mfunye bideke, nze munda ba wano. Chenja gala mwejemu haba chala, njala mwejemu watu yukolo fia. Omulunji. Nenga tolikiri ugambo otia. Zendo.
Ndi bulungi okimanyi nti ono omusajja yagambye osubscribing ku YouTube channel ye tonna subscribing bamuyita Jobe Naba nadde sibitegedde. yagambye yatugambye Jobi. onaabozi kati nze kilasi monitor nze nti leading omanyi nga sinnabaako okukuwa platform Gwe class kuno monitor. mu nsi Ma bw'osuubizanga class okutuusa monitor gye omanyi. omwami oyo Toli yaze ku live class mu monitor. yeto Ekyo anda tekikusaana. Oli teacher. kisangikawe okay so kwaleke malo kusoma ku comments zino mathala but for them they will take vaccine but they only want me to take it alone why bote Hi, bagenda how are you, Kevin? Masalav, vaccine teina buzibu. People, you can listen to me. Vaccine teina buzibu. Bwe kiri baby okola byenjagala. Ate weebale tuzaamu maanyi. And they have not yet done. Martha, I'm not yet. You are my motivator, But I'm wallahi, mama soon. Fahima, nange oliwa. Wana ilavrini wange gwato njagala nawe bingi nnyo wasuse. Hi Mami Fahima, how you to win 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 win? Ogenzi waba onkubiddeko di mbadde ku live ya Mr. Stubborn mukwano sikufunye naye nakuwa enamba yange jangu mu inbox sente era baganye zikuwa win win webale love kale mukwano thanks for kusima bana tuleme kuno labude tugenda kwe bakabu chali omulaba mvuddeko mumanya kantu bakajeko bagenze kwe bakakati njagala tukole tuti tusome contract Naegwe n'akantu akwe. akantu munange omanyi olina okuba hambo n'okkiriza Allah kyakuwadde kasita tusobola okufunayo essaawa emu bbiri nga kwetuli si kyokyo Of course. kasita mubanga mundabyeko nange nga mbalabyeko naye mbadde kampuni Kikola yange amakulu. saagala mugaye ndi nayita mu kiyumba nayita mu Baba nayita batuwa. nayita wa agenti eggulo twakomye ku namba 5 katulaye ku namba 6 You have to tell them, Martha. You have to tell them. Matalavu genda ku vaccine matalavu mu insulin agenda ku vaccine omwana alina ekyejo agenda kukabirira mpaka Agitidde. Nze ndabanga ali mu jitya. Abuuza bingi agitidde bambi mukazi wattu. kati jire ajireke ali vaccinate nganga agenda wakakasa yakajja kale tukatusome Not now. Okitegeera. namba Kuba mukaaga olaba mubana option bbiri. Option bbiri oba ogenda kati oba bakutwala oddayo waka like time yonga etuuse. So gworondako so kano kakano omutima so ka I'm breathing fine, in. Mukwano. How are you? Message nzira bakati nsha yagala ku Hey free. Seven, thank you. How are you? I'm okay too. Peace, peace. Abosoko lindeko No, soma anji tu kome. simple sa. Sala. Nada soma tewali tabu. Soke tu linde ba wele kali. Tewali buzibu. Sala Sina najimaze. tabu nsiri sema. Sala najimaze. Abagambe bakwesonyi oli mu class. Edi mistress agambye. Class Bandeke ni monitor. mukusoma. Okay, tukasome namba mukaaga contract tulabegamba nti omukozi a domestic work shall be provided with the continuous and undisturbed rest of at least 9 hours per day. Njagala kunyonyola akantu kano. Kaite sigwata naba kujja. Lavrini, bwe nkutano ne gamba genda webake atoddayo ku live yo. Wuliriza. Olina okuwummula essaawa 9. Kitegeeza nti mukama wo agamba nti webake essaawa 6 alina kuta ssaawa olina kuvambulira ssaawa 3. Naye munnange bano tebabimanyi. Naye nga contract ekiragira era ekisinga amanyi. Kale mukwano webale kusima ngenda zita gundi za mwezokoleke. Eyo okiwulidde contract ekyogera. Eyokubiri agambye domestic domestic DSW shall be entitled 1 day rest per week if she works on his holiday with macho constant he or she be provided another day rest kati njagala ompulirize tuyinayo olunaku lumu olw'okuwummula mu naye tebalutuwa ani alufuna ng'olufuna Golufuna. Golufuna. Friday. Tokola chintu Tokola. Gotokola.
Oweebaka bweba Weba. Friday. Gamba alhamdulillah fe tukola. Wallahi. Wamate tukola. Friday. Ate nga nenda kwendala mpumula. Fe tukola. Singolu nakola olukola Tebazikiriza kola kumula. Friday. Fe tukola. Nze nkola mama. Nze nkola bakugambye. Olina okuwumula esawa mwenda. Olina okuwumula esawa mwenda kitegeeza ekiro. Olina okufunayo olunaku oluwumula naye bano tebalutuwa ffe twabivaako. Kamala okusoma ku comments. Agambye I am late oba nsinikire muli ebinnyo. Waludde wadda Lifeat. Obisinikira muli waludde netutuma. Love me back. Thanks for coming back, Mzimaike. Thanks for coming back. Hi dear, hi guys. Muslimu. How are you too dear? How is your life? How is everything? Hi baby girl, I'm fine. Yes, Tebana. Yes, Tebana Aba. I also wanted to ask you, mommy. Nze nkola munju bili eno. Wiki nkola mweno endala mweri ekyo. Kati njagala kumanya. Soko ulire. Ona akola mu nyumba bili. Akola mu nyumba bili. Wiki ena akole eno, wiki ejana akole eri. Ekyo ndaba tekirina buzibu. Si byebimu. Ekyo tekirina buzibu. Songa sabatali kola mu lunaku akole eno neri. Yeah. Webale love for your advice. Kakati abalungi abagalwa. Ndoze bya contract nayo tujitade njagala turashinge tumale mangu. Kati njagala tugende ku point gye bayita stress. Njagala stress. Nao manyinga mata alina stress waneno. Gwe oli awo oli kunyumya ku stress nayo omwana ono byali kuwandika yeralikiridde. Ali kugamba enkyaba gamba atya? Ositegeera. Mugumye. Mata. Tomorrow waba tasobola kugenda ayogere nti no sigenda genda nja kwe kubyanga nzira yo. Oba ositegeera. Mata. Oba sicho asalawo mulundi gumu agende kigwe. Basi ntaina nyonyo buzibu tagenda kumuta. Koloti, Martha mugamba agenda kuja mu inbox yange tugenda kuogera. Si wana. Kale, Martha, sindika soko gende mu inbox, osindike hai, uweleze mama Fahima. Uwide, ajia kukansolinga. Uwide, mami. Ajina. Ajirina agende yobambi. Martha alina stress, kwa hivyo alikuandika anobira ga stress ya amani. Martha agenda kuja mu inbox. Andi kati wamanyobu zibuwe uli. Be strong woman. Wanuwaluwa mchala nga ya yeta aga kuli ila wanechigamu. Ne masa ine namba yange. Tuo gera buli chido, tuo gera buli misana katugenda kuo gera. Kati masa asoka tulekemu. Na ya atide ngeni jali. Mesa jiza kumukumu. Omwana atide walai. Siku nyimba. Ebe bintu vitis. Obuta yono na nyobu de ogena tuwa. We engedi chijo inzo overcoming mu stress. Tufuneyo nomula na ye ajenga nange bwe bawa advice. Ma stress, wetu ogera ku stress cheche. Tu ogera ku ogera likirivu. Nga matha wana sawa zimundozo. Ya, ba mute wa manye. By the way, bifonga sinaba genda ku stress. Waluwa mchala ayetaga advice za muwano mudachika. Nga pili comments nzetaga. Omuchala, bamunyisabu bi mnyumba wali. Omuchala, tebamuwa bya kulya bulungi. Omuchala, tebamuwa bya kozesa. Omuchala, in fact, mbubu. Ufunze kyonna kyakoze abaana bamuloopa omukyala bwe na communicating ne company nga bagenda muzza what am I going to what am I sharing to dear please skipper brazo. Mama Fahima. What's the same? Mumpulira gamba kiria tugende maso nsa wengozi. Oli kiria kati. Yoruh sakr babada. Allah yisallat alayka hada alwalad. Ya Bahima ya Bagara. Khan. Okay, we are against. Kakati abalungi abagalwa. Network atemunda ba eyange eiyo. Ndikiria. Mumpulira.
Maka, who has just joined the Wandi Kao? Are you listening me? Ombulira? Ya Allah. People, mumpulira? Oh my God. People, are you listening? Mumpulira? Tukulira. Okay, thanks, dear. Nsabule mbozi, baby. Kakati omuchalo oyo. Nze namugambye asabire ddala bamujje waawo agende. Kuba okusinziira bintu byambuulidde, nze namugambye abagambe agende. Wabula nze kyembadde njagala bw'abanga waali wano. Njagala nkubuulire muganda wange. Bagamba nti entandikwa embi eraga entandikwa emarking entandikwa ennungi n'ebintu ennaku zino byakyuka. Oyinza ofunira obuzibu ewantu awo. W'oba tolya, osula mu sitoowa. Abaana ne bikufuukira ebyana wakiribeerako n'ekimu nga kye kikusumbuwa nti baana naye ng'ebisigadde bulungi okutuuka kutuuka What should I do? Kutuuka kutuuka ntawo wano ogwe mala okufuna omulongooti bulungi neera nkutuuka kutuuka neera nkutuuka kutuuka Wandika mu comment mukwano kuba njagala tusabule emboozi nga bukyali tugende nkutuka kutuka nkutuka kutukeera Are you hearing? Yes, hello. Oteredde okay dear kansabule emboozi. Nze mugambye ngamba bulidde bukyali ngamba bulidde bukyali ekizibu kyange Nze mpulira nga I'm not comfortable with this kiyumba. Obudde bukyali tonaweza. Jukira oyina okukyusa ekiyumba nga tonnamalako myezi esatu kyonna kibagambye. Oyina okukyusa ekiyumba nga tonnamalako myezi esatu y'ensonga lwaki nzize okwogera ku stress. Oyina okukyusa ekiyumba nga tonnamalako myezi egyo esatu. Senga onaagimalako ne bakuwa igama yaabwe. Be bagenda okufunira ekiyumba ekirala ate ekiyumba ekirala kye bagenda okuwa bajja kukunyizaayo. Jukira kwatagana n'oli n'agamba tumukole ki. Tumulage ku anti bepanka panka banna Uganda katumulage. Okitegeera wamadiya kyekyo tugende mu maaso. Omulungi ndabira wa. Nsanyisa okulaba darling baby. Ndaba kuki omulungi wange omubwati. My name is Seke, my mura, my lovely wife. Kwe gabe nana biryawo bya muntu omu. Munange natuukiriza kyenneeyama. Kukubira akalango ka Mr. Stubborn nakakuba. Era wenjogerera nakwa kwebaza akalango nga mazzi ngenda kasuulayo ku ssaawa ndoza nga nvuddeko wano mukwano. Olyoke kati ndyoke kale mukwano katusabule emboozi baby. Njagala kwogera ku stress. Abalungi stress kyeki? Nga sinaba kwogera ku stress bantu mmwe. Mama Fahima yajja kujjemu okutya kw'oyina. Totya muntu oli nti olw'okuba omulaba ye mweru ng'oli wa black. Njagala omutima gwo gutukuze obenga toyina kutya mu mutima gwo. Ndegeerekeka sweetheart. Kyonna kye kiri oli mu kiyungu awo w'oli weggyeemu okutya. Noonya engeri gy'ogenda okuwangangamu embeera ey'ennyumba awo w'oli olabe ng'omalako odde waka ng'oli mulamu. Mubeeraawo ne mulaba bannammwe nga baddayo mu bibookisi. Olowooza lwaki baddayo nga bali mu bibookisi? Kubanga teyafuna mukisa kwa platform ya Mama Fahima nga tayina muntu asobola musomesa kutegeera kigenda mu maaso. Omwana afiira mu buliri naye nga afiiridde mbu aweeraliikirivu stress emutta. Lwaki mbagamba hello to you sweet ziyada wange. Lwaki mbagamba nti mwejjeemu okutya. Beera ng'omanyi owanganga kati njagala mbabuulire kintuuseeko olwaleero. Nzaamina abantu bano bafuluma ne bagenda. Bwe bafuluma ne bagenda ne balya. Oluusi bwe bajja tebaba tebakuletedde kyakulya oluusi bakuleetera naye obeera ajja kunywa kyayi n'akagaati kyokka nyina emikono egisobola okwefumbira nange nkwagala nnyo mukwano kati nze kyenkola neefumbira ekyokulya okitegeera bwe nfumba ekyokulya kikye njagala okulaga nti mbeera under camera teweekweka kamera buli kyokola kikolere under camera obalage nti tolina kyotya omutima gwakaluba hi you too sweet bannaye mugoberere bannammwe For a friend, for a friend, and a friend, and a friend, for a friend. Tulife naba lonji. Kolachi? Chengamba. Kolachi?
wejjeemu okutya kati olunaku lwolwaliro nkutte obummonde bubadde buna nembuwata nembusalasala nembutokosa nembutekamu enyanya nembutekamu obutungulu nenkwata juyisi nentuula mu kamera nendya bwe mmaze okulya nenneebajjagala nentuula mu kamera nenseka aga foy sugar aga foy sugar sikutegedde sweet I love you sweetie I love you too kati omukyala bwazze azina obusungu bungi mbadde mu kisenge eno nga ngololako obugoye bwange mayi nange neerabirira ng'omuntu kyala n'mpita ababadde baleese ebintu okuva wa mama w'omusajja nentandika nenkola emirimu nenjoza ebintu ebyo nembimala netumaliriza bulungi mu kiyungu nategeka kyayi n'amutwalayo waggulu eyo gye batuula agenza okula nga tekimumala omusajja mugeri togeza noonyega mwana oyo kakolera ebintu ebyo mu kamera abikola abitegeera ate buli kamera weeri amanyiwo namuganza oyo mwana namusoma dda ayina wano gwe kyotanaba mumutegeera buli kintu atusoomooza ayagala tulabeeri alabe reaction yaffe kati omukyala oluvudde lingambuuza nti ofumbye obumonde n'olya ne mugamba ye mbufumbye nembulya kyenkugamba nti kyomanyi ndi wakoze tokyegaana kasita kiba nti tekikuttisa ne mugamba kibi n'asirika nangamba bireke bireke abadde ansuubira nti ze ngenda kwegaana nti sibufumbye nange mbadde ngenda mwokya ebibuuzo mugaye nti siyina kulya kuba since morning nabadde sinaba kulya sinywedde kyayi tangana kunywa kyayi naye mbadde simwagala ennaku zino siyina appetite bulungi okitegeera kale sigamba nti oba kale engeri gye nnali nsi gye mbadde nsiiba nga nsasula ndooza nafunyemu like embeera y'obulwadde lwadde era nagamba awo shamira ne mugamba seewulira bulungi shamira kasirye nga seewulira bulungi era gy'o yalabye nga nkuba rap nagamba wawonye ne mugamba ene nga nja kuba fine kikimu kyo kyenkugamba gwe mukyala gwe essaawa zino ali ku programu ya mama Fahima gwe mukyala gwagoberera vidiyo za mama Fahima mama Fahima katannabakola ku makya asooka ku setting up vidiyo ezigenda okukuzaamu essuubi wejjeemu okutya beerawo ng'oyiiya pulaani ogenda kuwaŋŋanga otya ekintu ekikutuuseeko mu bulamu bwo how far with your contract soon going home or I have like 5 months now nkyabulayo emyezi etaano naye ku lwammwe naddala mwe abapya abaakajja ŋŋenda kwongerako omukono ate mu nnyumba eno nsobole nange nkwagala nnyo omukwano nsobole obbayambira ddala tugende ffena sikyo tugende ffena e uganda tukoleyo kapate bannange how do you see that tusinkane ku mama Fahima live how do you see nga tuzeeyo olutalo nga luwedde twambale ku ngule how do you see ok tugende maaso nsabule emboozi bebi kaakati tukwagala nnyo omukwano nze nsinga obbaagala kuba singa mbadde sibaagala temwandindabyenga wano kyenkugamba mukyala ggwe mama Fahima afukamidde ku mavivi akusaba wejjeemu okutya oyo omuntu gw'otya si katonda gw'olaba oyo ne bwakukwata essaawa zino n'akuta nze kyenjagala olaga abantu bano tolaga muntu nti mulage gwe kyoba okulembeza kulembeza Allah mbulamu bwo I feel like joining that party era tujja gijoyinga inshallah inshallah tujja kubaza tujja kubeera nga wano nga twogera we shall meet tujja kutegekayo kapate kaffe oba tukatadde raundi Kampala oba tukatadde raundi weya newekanabe nga keetagisa oba mukyalo nga tusobola oteekamu akasente tusisinkane alive mama Fahima mumulabe akakyala katono akakyala kakisa akakyala tekalina tabu 2023 enange era mba mmala 2023 bwe mba nzizizaako omukono inshallah mathalavu tugenda genda mu inbox twogere kyenjagala wejjeemu okutya lwaki mukama we kutera ku Rolex mungi mu mazzi nawe n'omulaba ddala n'otamugamba nawe sooka omukwatemu ate n'akwokyengala the end of the day nga gw'oli ku bulamu bwokyonya nze mama Fahima nkuzaamu essuubi mama Fahima akuwa ennamba yeyesimu akuwa ennamba yeyesimu si kugamba nti abalina ebizibu byokka bye baba mugamba naawe yennyini ayagala okwogerako naye nze mama Fahima nyina ebigambo ebisesa ndi fani ojja kujja mu inbox yange okugamba jangu olabe ekikulaba ekikuki kino kiyita wataka audio kakusese nyina omukyala leero gwe ngambye nze bebi kukulya ntabuka ne mugamba kukulya bwe kuba kweyambula ngoye neeyambula kubanga I'm living for food omukyala asese nangamba naye mugamba katonda mukazi gwe ne mugamba yes nze kikwatagana n'okulya but I'm just 3 months I have just spent here ha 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 don't mind ojja kutuuka mu bbanga eryange colored wallahi today I told her in Uganda he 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 kituufu
sibono na nayemwe jemu kutia I thought today also I hate nonsense now oli mutufu you hate nonsense I told her maybe we mop together but can't touch in the also a human being like you ndozo chidaba boba mutia na efe ba mukolachi ndato wemba sibagala wendi njiwa okulole sibaduka emisinde Ulumalanga musimulanga chigwa. Okitegera mama Fahimo yogedde kikulu. Echichi mukwano. Chiriwa chenjogedde. Echoku sisinkana. Njia kubasi sisinkana. Sina buzibu. Sigamba tingamba muntekamu sende. Nganze nzetekamu. Nabagamba sina sende ya mchala jenjagala nechu. Nemu. Amagezi gankatunda ya gamba. Kwa ya gamba te ya ngamba ntibagagule. Mwembali wa nzi nagagulanga baga antekamu. Atena wisagalo ugagule. Njagala nkuwe gabu erere. Kubanga mwe bachala mumu inache mutamanyi. That is what you call a legacy. Tu inache tuita future. Ochimanyi chikenda kuchia kumachanga mutaba niwa wasiza Fahima. Ngatuli bakulu na bakulu. He? Omwana wangajia kugambe enti mami. Mami wange ye mama Fahima. Akulaga kufana nyogambe mwana gwe. Ukakasa ugambe mutaba niwa yangu atuwale sukari uwa mkazo uyo. She's the one who mixed it bani. It was too much. I told her I won't mop with your water. I will power mine. Nozolaba. But it had a Clorox. Clorox movinho. A kikulu. Kiriwano. Jaja. Eh? Kiriwano. Kiriwano. Church talk. Sharing a live. Sharing a live. Sharing a live. Tap tap the screen. Following a munno. Nafe tukule. Nango yomun following. Kati ate naza guachinzo kutam following. Nyirache naba kozi. Aha, tugende maso. Njagalo vemu okutya. Oyo muntu muno omuchala ali wano bagenda kuzika musanda 5 n'omukazi oyo bagenda muzika musanda 5. Enja uleriwa. Bagenda muteeka mutaka bagenda kuteeka mutaka. Echanja ule kiriwo ndiye bamuteeka kulimbo goba kuteeka kuchija chewa. Owange, when she goes out ayagala omulinde mpaka wadda. Kyokanga Omaze. Ah! Nze sagala kumanya. Banange nze sagala kumanya. Atenja kalo pretending goku. Face eno jiraba. Face yo baka kakokolo kujiambaza. Have you ever put kakokolo ku face yo? Kati njaga lo teke koche tuita pretense. Wefulo kubo muka kama na yengo mutima muligu kugamba. Mudoge chuhuli. Nze mbato chalingo kongo. Umana jane mugamba genda. Genda mvira maso mva maso genda ositegera nakamba abadde ki katimba waya kaboza kalala lero njagala tunyumye bwe tusoma mama Fahima nze nkiaze nnyo banange mfa nze nkiaza nnyo banange toyinza butafa mwana gwe banange musoke muulire nyina ebintu ebimu byempulira wano ku TikTok mpita wonenda ba simanyo babituufu njagala mbagambe ngako bambikozesa mbikozesa nze sibikozesa Nze mnesiga katonda wange. Omwana ya gamba. Okwata simanyo mudala siri. N'okuteeka mu bizigo. N'obitabula n'obisisiriza. Neba gamba lubale mbira nga nembiro kuota dembu. Gukola. N'olamiriza n'omugamba nyabo. Nze jako mwago mpisa bulungi. Nze na ye nekwasa kimukuro. Ani na buongo. Omwana omulala gamba mbu ababagenyi be mukyaza kyaza kwata. Obukopo bebanywere demu. Mbu kwata amazi ogende ngo oyisamu. Iwe wandu amazi ogende oganabe. Bakujeke mimo no kuzunga zungire wa mbalekera ombi ulira wano mama Fahima I mean bed bugs wali ebi kweyo sweetheart awe wo wali ebi ku muna esira banga ku kikwene namba desi kisubira nakusimuza omunyo aha mbono kusimuza omunyo tuwangane ku magezi mubyogere nze sibimanyi naye ngambira bakupage za abantu mbo kusimuza omunyo mbo akujja ko mumwa mbo simanya okunabaga amazi nze simanyi but you can try wewe bale kusima mukwana bale kusima birungi birungi safina thanks for joining and how are you bana yembagala nyo kikabuka kitufu mukwano kikabuka ne mbagala bakazi mwembagala bakazi mweka mbabulire olunaku lwe nalumu omutima nembuliranga gunyinyika lwe lunaku lwe nalaba omwana ono yafa bwe bayi bayita namde bebe kulu gwe yasasulira
ne bamuddizayo mu kibookisi, omwana oyo yannuma nga ndabira ddala alinga omwana wange. Nga mama yali afiiriddwako omwana nnawulira obulumi, bannaye mbabulye munansonyiwa okubeera nga mbagamba ennaku yange, naye nange muŋŋamba eyammwe, bannaye muleke nange mbagambeko ku yange bannange, ate kaakati kiki? Naye nga olwaleero tugenda kwogera ku stress, ng'ogi overcoming otya? Ali ready wenna wenna okusaba invite giweereze ojje tukwasaganye omulamwa guno. Njagala sagala kubeera teacher centered nga nze nzekaayogera nga mwe muli eyo. Stress kyeki? Bwe weeraliikirivu mu bulamu bwo, lwaki obuteekamu? Abantu bali e Uganda ewaka bagenda ne babika ne batubikira bubi, bagenda ne bateeka ku pressure ya ssente. Waliwo abantu betwalekera abaana baffe, ayinza okugamba n'omugamba ngenda kuweereza ssente ku Monday n'osookola message. Owaaye message nga sigiraba, sinnabakulaba ssente, sinnabakola n'akuteeka ku bweraliikirivu nannyonjo. Irene, abennyonyi be bazaala, owange bamitangana ntayi Jamira. Abennyonyi be banzaala nze navamba nnyonyi, kati bw'okwata ennyonyi ng'epala n'ogattako ente ng'erina amayembe ne gujabagira, okitegeera? Kati abange tebamwera wano gahuwa gye tuba tukyadde gye mbanywera gye banywera. Banywa mbu balira n'okunywa kyayi, kyayi oyo gwe bagize mbu oba omuntu twe baliidde ku wembiwulira, nze sibimanyi. Sharing a live, sisibimanyi. Sharing a live oyite munno kubanga bajja kujira mu budde ate nga nze nsibula. Liwa ne ssaawa ekyo ngamba ata ssaawa musanvu. Njagala tugende tuwummule. Bannange batuteeka ku pressure. Bannange abantu b'e Uganda bateeka ku pressure. N'omugamba ngenda kukuweereza ssente. I love you to Maria wange. How are you Maria Sharoni? Abantu b'e Uganda batuteeka ku pressure. Omuntu n'alyoka akugamba Amina, oveeri osanga imo n'omukwata Amina nti wange weesibe bbiri oba lya kuhubuzaawo nkubuulire kino kikamwana gwe, weesibe bbiri, kino ekiguddewo nze sikirabanga ogendo agenda okumala okuganga n'omusulo ogukuyiseemu, mwana gwe gundi afudde, n'owulira omutima gwonna gwonna nga gugenze, osigala n'obweraliikirivu, ogenda kwasa ebintu by'omukazi agenda bikusasuza sala akasenteko, kyokka naawe k'otunuulidde, are you not working now? Choose any shine. Okola ntya nkola? Sitegedde nkola mukwano. I'm working. Naye olwaleero munnange ndiddemu tebaafumbye. I'm good and you dear. I'm okay. Abantu bakuteeka ku pressure, wena stress n'owulira ng'ekuta, naye awe njagalira okkuwa amagezi gwe. Tulina kye bayita ekisiraani kya laavu. Abakyala ba Kadama mwagadde okugwa mu laavu eza social media ba mikwano, ba mufaaki. Mufaaki. Nze sikya ayagala kubiwuliza, oli mutuufu. I joined today. Bane, thanks for joining, love. Thanks for joining. Naye njiranga. Nanga live. Live njiranga. Njiranga ku page yange. Banange abali e Uganda batuvuga speed nnyo. Banange omuntu nalyoka kusaba sente nga akubanja. Nze gwomulaba wa Amina nnina ennaku. Nyina omwana wa senior 4 yatudde gwempeerera. Nyina owa P3. Nina kana ka brother wange yafa. Nina Fahima. Atenga Fahima ye number 1 kubanga gumwategeereddeko. Okitegeera? Naye omuntu ayinza okuteeka ku pressure. Kusomera bali bakubira simu ne bagamba watugambye ku Sunday nnyabo. Obagamba ngenda weereza sente ku Sunday. Kati n'owulira Sunday kyetegeeze. Olunaku lwa Sunday oyinza okwagala esimu ogiggyeko. Naye nga tojja giggyako. Kw'ojja okusangako ebizibu by'abakyala nga bajja kwetaaga. I like you so much and your video. I love you. I like you too, my dear. Banenye baagala nnyo. Temunkola. Mwana mama Fahima. Live nnyo bannange. Ebadde ki? Love Rini. Love nnyo. Jojjeko mu inbox ombuuzeeko. 0756-373-378. Jangu ombuuzeeko. Bubuuzo ngambe mama Fahima nze Love Rini wo. Kuba nkwagala, tomanyi ki wali onkoledde gwe mwana gwe Rashida. Thanks for joining mukwano. Abantu b'e Uganda batuvuga supidi ne stress eyinza okukuba. Ebintu bino, sente, love, naye yakuza. Naye siyakuza. Ani, thanks dear for the caring. Mfayo.
Bannange nnyinza okuyita mu lunaku ekintu ne ngamba oba waliwo n'omulala akiyiseemu. Like olunaku lw'eggulo nagenze nendi obwokulya obu bubiri bannange sakkuse kamba abuulye nawulidde obusungu. Thanks love, you're welcome. Nensirika naye omwe awulidde omukyala wano nga mbita yadde mpise kumpa yabadde ngamba jangu olya emmere abo baleme kwogeza nnyo okufa njala nga manyi njogera oba na sister wange. I'm still in Uganda, but I want to join you. I can't listen to your videos. Uliriza yiga jangu okole. Arete wabawa kule mesa kuja jangu okole. Na yani ya kuza. Okay. Abalunja bagalwa. Nakuzibwa omukyala. Esawa zina ine miaka nsanvu mwe tano. Mukadde nvizo nazimujude. Mukyala mnyankole. Aba nyankole giba. Big up. Bamuita Hajati. Senyonga abera degeya omukyalo yangamba kuana minji wesige minji era na kuana minji ne nesiga minji beba kadama mama Fahima nina kisibye mukifuba chichi si chitegedde. Thanks for good words bambi na yani yakuzoke mama Fahima nina kinsimbye mchifuba haa. Kinsimbye mchifuba chichi. Wabate chisuiti. Funa vixi. Ofuna yone pana domire. Gendo naba mazagocha. Wetuva wanwe. Gendo ofuna mazagocha. Uwo ina vixi. Ka vixi ndo zana kabala gati wakalaba. We nyige nyige mchifuba wevumbe vumbaba. Sawe pana dezo bili omire. Kumachoja kera ngo onye. Enaba yangesi merizo ya msafutanu mkaga asatu msafu msatu otekeko mtuwa alotu gweleze Fahima nywe sukari. Thanks for the good words bambi. Yoyoka msaga mkwano mama Fahima nina chisimbia mchifuba nchimaze mama Fahima wange guma chikwano ha nze naguma aguma da naguma aguma da ntuse kulika yo mkwano nabatanzi Brenta. Oh wa nange ndabira wabana ye mfollowing ebana mwe. Ah, mama Fahima bambi, love you nyo mkwano, the woman inside you mkwano, walai, walai banange, walai, walai, walai. I love you so much, Todia, I love you so much, bachala, njagala mugumire kunze. Ebigambo byona byembagamba, ha ha ha, wabula you make me smile, laida. Ebigambo byona byembagamba nabiyitamu, bachala namaze kola research. Namaze kola research ne ngamba kangene mbulira abana bano banange baleme kumenyeka. Which country munayinze ndi Saudi Arabia wano Jidda. Wendi naye nga nebaza Katonda abantu benyina si bebabye nnyo ate si balungi nnyo. Naye nga beeramu abantu be Uganda besonyiwe. Nagamba mulage buli kaseera nti oli munnaku. But hello, how are you doing? Me, I'm in Saudi Arabia, baby. Nange munange jendi na kiderema. Nachiderema, thanks for joining. Thanks for joining, Ottoman. Thanks for joining, my dear. Abalunji, stress. Fefe nyini tuino zejam. Abachala, mbega ide mleme guwa kulavu ya social media. Ya manyumu. Social media, abasajia kwebalia batufu. Niba kina kule teda stress abasinga kati bagala sente. Bagala baka dama. Nero damu kwe siri wazangu uta sente yo. Omusajja agenda kujjako sente odogo mu stress atota ndiko kujonga mama Fahima ngoze ndi akakati munnange wampe namba yo omusajja anzibye mitwala 5 omusajja anzibye mitwala 6 omusajja anzibye akakadenga akabati akampenze enkalie watu ina wokateeka twe wale stress ngo kwa stress mulavu mbo omusajja yanja yimuleka kuchawa agende omulala najjo uwo uyu muleka agende rubbish taina makuru gori omwami yo yatuge yo jobberry officials ayagala tum subscribing. All right, be dear, shoot off. You are in Riyadh, dear. Well, thanks for being in Riyadh. Bidunji Safina. Kwagala nyo, thanks for joining, my friend. Stress. Abantu be Uganda bayola. Abantu be Uganda bakwasa stress. Abantu baleetera stress bannaabwe. Naye don't be stressed. Nabagambye, nyina video zenko zengenda ziteekayo. Teeka wano ogambe just time. Buli kyoyitamu kyakaseera buseera. Engombe yonjireeta just time. Ata I need you to challenge. Muteke mu video za mwenga mutekera mu dobozi za alianga bachala. You are free to duet. Mama Fahima's video ulira nze mbiyogera. Oli wadembe okola mama Fahima video chojagala. Gwene woga ndi nje jije yo nange njiteke ku page yango oli wadembe. Oli wadembe okundi wetinga mu. Chenjogede nawe no yongereza ako no malayo.
oliwaddebo eno video zaffe fenna abakyala this platform ya Mama Fahima ne bakadama be era wemba nyimba nyimba Mama Fahima nyine ngombo jendeta gye baita just time oliwaddebo judi wetinga oliwaddebo jukola mu challenge njagala etambule just time buli chukutukako just time chijja kugwa wamanze love najireka Uganda ndigisanga nzize banange mwabagala okutulakinga essimu z'abasajja bammwe mwali badde muzeesonyiwa mujja kukwatibwa stress zaabwere abasajja mubaleke nze nno wange tata Fahima nkubira na ngamba hi beautiful omanyi omusajja wange ye bambi yategeera mukazi we kyensobola obbagamba ndapinga olina mugamba ngawo wasi omusajja mukazi muyayi n'abagambo y'omukazi gwe mulaba omuyaye njagala omuntu ali mundaye saagala oyo gwe mulaba kungulu nababuuza mundaye mulimu muntu kinaabagambo y'omukazi mumulaba mwe mulimu kulaba owo omukazi gwe bayita Amina naye nina Mama Fahima munda eyo ye mukyala ategeera bbaawe yenze amanyi mumuleka akole buli kyayagala oba yeyambudde I don't care ne ngamba baby kasita okuba mu stamp ebirala basigadde saagala kolaki I don't want to know kolaki oli lwayagala when you coming back to Uganda oh chuzeni I'm coming back in November all December late November or all December inshallah that's when I'll be coming back we wow chitovu lavrini wange abalungi twesonyiwe love egendo tusule dalwa basajja mulemeba stress eche kibasumbu wana bagamba muyimo buli woyogera n'omusajja n'omuwa time omuyimo agenda kucha watu otandika okubeera ku stress ojukira nti oba mu kifo ky'okukwata ekkubo gy'owulire Mama Fahima kyagamba I love you too sweet yensonga lwaki mulaba nteeka y'essaawa zino eza midnight ekiro abakyala njagala kubajja kweza embwa ezibasuula mu stress zibakwaniriza ebyekiro ne kikuwoomereza ne kigamba nti weeyambula ondage obwereere bwongaolagaolaga kikasasiro wow I have to see Mama Fahima mulo kitufu mukwa eh ndeyo lavuli nyoyagala kunsuula ddalo you have to see Mama Fahima for sure you have naye bali wano bali mukunvuga supidi bambuzaabuza mbu simanya airport simanya biki I have to see my daughter Fahima too she's there we shall see people September 18 isi ye birthday ya Fahima. Fahima alimukunvuga supidi wano. Fahima bamuwe simu najja ku imo na ngamba gwe Mama Fahima nti wanje. Birthday yange ya mugwa mwendanga 18 nayogero yogwe mula basebo. Myaka 2 ne kitundu naye asabuka. Ndoza mama yamukabidde. Ya 18 September naye yangambye yagala kikeke kinene bwe kitine ngamba amfudde. Nemuganze chikeche chinene ngaba goma njo na achija na yenze mama njagala chikeche chinene bwechiti. Ah. Ba mama bo mwana nze mbagambi mwana yagala chikeche chinene bwechiti yo see your point nze saga tugende maso nenga ndamzala 18 September tugende maso. Abalunja bagalwa nabagambye nti njagala ndeke yo guno ogudde mbaje kweze mbwa ezibaletera stress. Ziba sente zamwe. Ziba sula mulavu. Nezimana nechukuletela stress. Ngati akatani kukukua na chikuwa time. Will you be doing such videos when you come back to Uganda? Yes, I will be doing. Watch the data wanambula siba kabi jine munte dake bitanu bitanu. Ilo ama dato ya bata mala. Dato ya mala. Inform me on her birthday Mama Fahima. Okay, I'll be informing you. 18 September. Mama umana kuata birthday umana. 18 September. Ye birthday ya Fahima. Gendo ujimiuse. Njakuba nkola video zizino. Njazikola. Njazikola. Ne live njazikola. Eda. Buchina wache takisa tata Fahima. Njamu gamba weba ke baby. Mberenga musisiriza ko mugambe. Sirika o baby. Kanjogere na bachala. Ostegera. Era mubude webumu. So abalunje. Njagala tweje mu stress. Njagala muve mu okutyaba kama bammwe. Mubatye mu bawe ekitiibwa naye totya kwogera ki oyina okwogera kirungi. Kubanga nze obwakadama mbukola kulowooza. Mbukola kulowooza. Sikitegedde mukwano. Kirungi kubanga nze obwakadama mbukola kulowooza. Sikutegedde.
okulowooza ebirowoozo buli wona abitwala ennyo okuddawo n'obeera ku baana bo n'ogamba maama obwana bwange oba kati bulidde oba kakati kafahima kali kati banaikambabuulire baana bange nti mwampaddeeri yaseera kati nayikambayite baana bange 18 September eyo ya Oktoba ye ya September bwetwazaala omwana Levelin leka kwewunza okitegeera bannange nalowooza akaana kange nembeera wano omutima nga gunnuma kambabuulire nali nzija omwana oyo natuuka kire wasengaawe nga nva okola nga nva ku ssomero omwana yazuukuka bannange ekiro yasula mu kifuba kyange omanyi omwana osula mu kifuba nga nkutte ku makya ŋŋenda okuzuukuka naye ng'azuukuka namuleka akaaba lwe nali ŋŋenda okujja ku kawusala okwebaka kati nenzija ne stress oyo mu mutima nga ennuma naye bwe natuuka neŋŋamba nedda sisobola keeki mulochwi vayuma yansabye keeki bannange nina omwana mmazeeko emirembe najja nakuba naye nze nkidiza abo abaana obalaba bw'oba oyina ono omwana omuto waliwo omuntu gwe nadde mpise mu inbox ajyowa omwana bw'oba oyina ono omwana omuto omulaba ono omwana omuto matala ovumuwa byakuzanyisa obeerawo ng'omubuzaabuza naye mwesonyiwa abaana vidiyo ngikoze lwaki looya togende mbeera nkulowoozaako buli kadde mbeera nkulowoozaako kubanga oŋŋumya nnyo kituufu ndowoozaako buli ekikutuukako gamba mama Fahima mu vidiyo yagambye atya just time nabawadde eŋŋoma mbagaye njagala mugidiwetinge ŋŋenda giteekayo mugidiwetinge mugikolemu challenge just time buli ekikutuukako kaseera buseera kigenda baana mmwenze nnyina abantu abannumba banvuma neeraga nessaawo njagala kumanyikwa naye nze namanyikwa omanyikwa dda okuva mu lubuto lwa maama wange katonda yanteekawo nga mmanyi kubanga mataata waba yafiirwa ku myezi esatu nga gye nnyina ku nsi nandeka maama nandeka nga ŋŋenda mu mwaka maama wange omuto nankwatako n'afiira ku myaka 8 nga gye nnyina ku nsi nandeka mu mikono gya jjajja nkuzizza mpaka ku myaka 29 gye nnyina olwaleero maze emyaka 2 omwaka gumu n'ekitundu jjajja tandaba lwaki gwe kadama toyisa obugalo mu maaso n'ogamba nsabira jjajja wa looya agira akyaliwo tumusisinkane nsitule sukwadi y'abakadama ngitwale ewaka mu lugya mumpeere ku jjajja haaga mukiwulira omukyalo oli yanguza yaŋŋamba beeranga mugumu beera ku mazima yimiriranga ku mazima ago gali kufuula ow'eddembe ekyana kikulu kiringa mu myaka 6 bwebityo bimanyira muganda wange naye ku ky'omwana siina advice gyenkuwa mulina besonyiwa mulabe birabe byana mulabe ebirabe byo naye birumya omutwe jjajja tumusabira abeerewo kuba teeyo stress nnene naye nga tesigiteeka mu bulamu bwange nze najja eno ku lwa jjajja wange nenzijja ku lwa Fahima abantu abo era bansaba ekintu naye bannange bibbi birina omutima omubi byabbye essimu ya jjajja wange yaŋŋambye njagala ssimu ami nababbi bani naye munga ŋŋenda gulanga ye babba naye ŋŋenda gigula siina kyakkola nja gigula kubanga nze gwayina nze nasigala mu kifaananyi ky'omwana we nze gwayina omuyamba naye nga njagala olwanyisa stress kati ebyo byonna byonna weobiteekako n'ogamba jjajja ayagala kino Fahima ayagala keeke n'obeeraawo nga sente nazo tozirina wawola gundi waziwa ekisajja n'otandika okubeera nga ebirowoozo obitwala ng'odda mu stress weggyeeko stress weggyeemu okutya njagala buli ekikutuukako okiwaŋŋange ekituufu yimirira ku kituufu ogambe ekyonnakikoze Amina onywedde ku Labani nti munywedde kati mbuuza nti lwaki omunywedde enjala ebadde ennuma looya mayi madamu yandeka mu kiyumba mayi first man ini kadamu nga tansasudde tannakusasula nakati 0 5 5 6 7 7 8 eyo enamba yesimu munnange simanyi maneja gye yabulidde olwaleero
manager yabuze simu laba yateka ye namba yesimu awo kati Levelin nkulaba wo liteka ye namba yesimu oje tujja kuogera tulabe tusale onyinyonyole bulungi njagala nyo audio zikudobozi lyo omuntu mpulire tulabe wensinzira okumuyamba tulife naba kyala tokiriza stress mbulamu bwo wadengebeze abantu be Uganda mubesonywe obo gamba boss wakuchusize simu mugamba akugulira line yo obereyo sirike ne muneteka ku bantu be Uganda mungenda kufuna stress eh emikwano ejale kanga jikuogere ne jikate ugenda kusobola jeji tulifena Vivian je namba ya simu yao ku live jijeyo Vivian, enamba yo jijeyo wabula ogenda kukola chikale kamaloji wandika mkwa. Nwenze anti si wandika namba za simu kubanga enamba za mwesizi saving wa webzibu wenyina. Abili musatu. Musamfu munya. Zero zero. Jisimu uleyo. Vivian. Kwa ino kukontaktinga. Zero musamfu tanu mkaga. Asatu musamfu musatu. Musamfu munaana. You are so motivative, Bambi. Thanks for appreciating Kenneth. Sanyi sokula watata. Tempu mpanyaba saje chiti. Bobo ze kula hivi yange. Omwami webamita Joe Berry. Ayagala kumusubscribe ingira ku YouTube channel ye. Bambi abalungi wetuna vano. Mufune time Bambi mugene mumusubscribe ingire Bambi. Tomanya webantu abasobola okutia abate nga tufunye obuzibu. Abachala. Abachala abaina WhatsApp groups. Nga mweta kukuchaza mama Fahima Ali free. Kasto najja mu inbox no maloku ne maloku obudde wena ba free nja kujanjogereko na abachala bambuze I motivate them baba bagala kumanya history wange dwachi najja kucheyo najja ante natandika tyo bigoba I motivate them si tewali sende nabagambye nze okuyamba okwange kwa bwerere kubanga byembisemu amagezi nagagula naye sigenda gasasuza muntu kubanga wendi bangenda okufa ngenda kufana goga gende naye woli banga goina kyokunyenga osigadde ku nseno oliyamba omwana wange kubanga esawa zino mulamanyi lwaki njagala nnyo okuyamba abantu mama wange kali kachala nga kanfana nanga bondaba mu face wendi mama wange yali mchala ayogera nganze bondaba era bwembanga nyimiride bwendi omuntu yali mama yali amanyi mama wange akaba maziga omuntu alaba video zange nga amanyi mama wange eyo jali akaba maziga yali amumanyi mama wange yayamba abantu naye abantu beyamba benyini bebatu yambye ne batujja mu kinnya fe batu za labana basatu abawala babiri no mulenzi omulenzi ye mukulu si omwala naddako nze lastiboni wa mami ne daddy kitegeza tebazaako era tebali zaako nze nsembayo naye mama olwokuba yayamba abantu naye agala abana babajjabe abana babajjabe batuwerera abana babaje batuwagala era brother bange banonya ne bagamba ka last born uli otya mama uli bulungi kati lwaki nze enkolo omutima omubika dama ne sikubulira gwatanna bakujja gwe yajja eyakajja anatera okumala contract oda Uganda tomanyi kiddako ne nkuyamba ne nkugamba mukwano tugeza n'okwata wano kwata wano wajja kutuusa bwoba otambula kati ne kakona mulizo kakugamba wera serious jolaga oyinza okuba oyina obulabe tunula jolaga Duwashi ofuna stress gwe. Bolaba stress kutagena mu video za Mama Fahima laba. Mama Fahima wateka yo video nola bange kole de jidownloading yo. Jiteke ku status yo abalala balabe. Munna aliye yo nayasome. Bantu banji tuli wano ku page. Abantu banji bogere bya magezi, abantu bogere bya busiru, abantu bavuma, naye tamanyani bwavuma. Waliwo muwala yajja nanvuma nangamba mbungena nendebeze ekimwa. Yavuma na mume kimwe nengera mu ndabirwamu nakwata endabirwamu bwe tine ne tunulamu nengamba gwe kimwa gwe nenda nendebeze kimwa kimwa gwe wabula nkwebaza okuba nti oli kinene kubanga ofutuka ebigamba abantu byebagala nengamba alhamdulillah Allah yebale kumpa kimwa kubate senga yampa otumwa osanga twandi badde tusobola kweyanjuluza bulungi kuogera ne yampa ekimwa kyenebaliza Katonda nti nsobola okugamba kadama wange oyo alemereddwa ne mugamba mukwano gwejjemu okutya You are so motivative, Bambi. Thanks, love. Wejie mo kutia. Wejie mo stress. Wejie mo fear. Gamba mama Fahima waba sobola nange. Sobola me I left my child when it's 5 years, but I miss her. Too much now, it's 1 month in Saudi. Wange namuleka. Nakuwa tomwana wange ne mujja kumabere gwe mchala gwe alimu kulege cheje sawo wazino. Alimu kuwa secheje unti omwana wange. Naleka omwana wange na mujja kumabere nga wa miezi 10 ne muleke Uganda nga wa mwaka gumuno omwezi gumuka ti tyo muntu omutima nga omwana gwe namuzzaako yafa
mama Fahima nenzije Saudi nyino mwana chi muwala mulese wa mwaka kumuno mwezi guchi love eyo jitegera nenga munne gwaddako mufu na muzika love eyo jiraba nandi badenzi janga akola chi omwana mwesonywe wabula kola sente omuntu amulina osobolo muwa support omwana woyo yeyagale chie nisobolo kugamba bwibana kuwele zange bifana ni nola wamwana wonga sanyo se liye sanyo ndi mkogela kustress tewete kamu stress be stress free kwe mchala kwa ali wano weje mufia luachi wamwana kuwa tamu mmele na jitoga toga mkama wana gamba kuwa atolie because you are hungry na weno jayo chala lumu ya manjira ya hapa sodo mwana guanywe deko. Chana chima lumu ya hapa. Mama kwata sagala. Amina. Kwata unye soda mwenye. Na mwaka mba. Ni waba wa Fahima simunyo. Tiate nyo wa mtaba niyo. Chengamba yuwejie mwoku. Tia mwaka mbe njinze vyo sivirya. Uyo mwana vya kutemu. Nso kolo kwata okulia mwenye kubango uli mtu mkulu. Hati na pepe njini teba na hapa mungaro. Niyo wakubati alitu ino kulio kubira. Wecho chonchi baga mbe nchane kuru. Leka kwete kako stress zitalizi zo. Nze mama Fahima stress zo njia zigu mirajangozi ngambe nkuwama gezi. Na ya temu kwano go, neiba wale meku jakuma njira kuga mantima mwana gwe. Omanyaba nabali kumasomero. So kumfunile ya satu. Mugambe, siziraba. Akubo mulango muyitirivu mwe bachala mwa bali wano mwagala okuzika zika kuchalo ziko zika biji kubanga ba ulinandi wagenda bweru buli omwabikira gwe overi neka audio mama nachi ampere zaba neka audio mama Fahima uliotya obulamu bugamba chimukwano uliriza oteka nekuto ne mwana go banange nkwagala banange wandika onze nanku misinga ne mnango chimanyi tata yafa yi chitalo nyo bambi wate nkumi tano uzimuwe chigwerawo tata wito genda muza zinango wange ya fanzo wange ya fa newe ya fila te wamumanya no muzika te wamuzika luachi tuundeka nono kwata mituwale esatu mituwale na no jisindika kubanga mama nyoli weru mama ewewe chicho omulilo goli kogu manyi omulilo goli kogu wane weru ogumanyi osulo yimiride weno bera kubunkenge osula bubi abamusula na mustowa abalala musula mbiyungu abalala musula mutoyi tosula bulungi toli comfortable obera mu bugumo esimu kama utakukiriza jiteeka ko wadenze nga sijagala obera awo weno wena chichenyu chononya muno munsinga nokufa ogenda kufa sente zikumenye uzileke kolera abana bo tegekera abana tegeko omwana abula tomutegekera nonya sente ngo weleza mwana wasome. Sisu ubiranti Amina, ndi kukua kadama, njagala Fahima be kadama, never. Omwana wange njagala nangi, anzibulule, sente zenzi jembu kwa kadama, nzimutekemu, wadachari moto, ilo mwaka ukujia kumiyake isatu wa inu kugenda kusomero. Kupanzo ulio mwana yansu sizake vigambo, kuli mtu wa ngambi, omwana hii ya kufana nye ya mazi, omwana ayogera. Oyagala omwana wajia kolo kwa kadama. Gwe mchala kwa chachi kutesa mwana utitimbi kwa sente nga achali muto. Mbunu umuteka masomero mbu. Sima yazi bright future. Beba koloblunji. Omanye chiri masomero. Omwana muteke masomero liyala isi wabutukiriza golo yo. Omwana mu university agenda kweta aga sente. Na yu mwana atandika nasale. Noli okobale mituwala atanu kudiruchi. Omwana asomede mga government asobolo kuyita. No mwana asomede mprivate na hita. Na ye chichenyo masomero gako panze kama kogera abagamba ndi connected. Nevi gezo ni wano nabiko pede owe nabadeba abi mpade. Gawama nchali mkusomeza. Nevi weleza sister one. Uganda ya yono nekabana bako pebi gezo. Okwato kutimbi kwenye sete. Omwana muteke musomero lia laisi. Chitone nyo wabango mtote mchisulo mituwa lago. Asatu. Atenga wa P7. Zete baina chiba ngamba ndi musomesa. Banangi. Tugambi leko ba tugamba ambu.
nkulinze ompoleyo sente ntandike ku mugambe bwoti oyo agamba nti nkole video ate kasito yogedde baby weesirikire njazikola video zonzi yina wano mmutwe nyingi nze bwe nzuuka ku makyanga sinakola kintu kyonna nsooka kukukola ku video zenyendo teekayo oyo akugamba mpolayo ku sente nkole bizinensi mugambe nedda noonyayo emitwalo 2 genda ku kampuni gye nayitamu jangu okole sente nnyingi zonna akola mu bizinensi nga sobo obwo obusente tebukyakola bizinensi e Uganda wano diukope gwe mukyala gwe saagala osigale kyekimu okuva owootegeera mama Fahima ennamba y'essimu yeerizi 56 37 78 abali wano munzijulira wali wampa mesagi ne sikuddamu wali ng'ompeereza mesagi ne sikuddamu abalungi kitegeeza mama Fahima abaagala nnyo mama Fahima sitagenda kukeera ku makya ojje mu inbox agambe munnange maze okuwa amagezi gange empaayo 15 zaaki ndeka mukazi gwendeka ndi ekitone kyennyina naye Katonda ansasule ku lw'ekyo kyendi mukukolera bangi ffe twajjanga tolina na gw'oyogera naye gw'osobola agambako kizibu kyo ripiti naawe 0756 37 78 nga tolina gw'ogamba ku kikuluma tolina gw'onaabuulira nnaku gy'oyitamu naye ofunye mama Fahima atekayo vidiyo osobola okugiddamu bw'ogitunula mbw'ogamba omukazi onaayogedde ensonga nga mukazi gw'ovaayo mmanyira ngo ŋŋamba mbunnoŋŋeera n'endebe z'ekimwa ng'onvuma onvumira kinnakkola ki musango ki gwe nnakuzzaako bwe njogera nnyo ne ntandika okunywa amazzi olina kyompa amazzi gago amazzi nywa ga muwalabu yowerokamudiya nabagamba ndirooya nnina obbawolereza buli omuntu akukasukira omusumaali munsindikire nja kugumukuba nange weggyeemu okutya lwaki otunuulira mukamawo ng'omutya totintima mugambo omutima gwakaluba akubogolera omutunule maaso nga nze ndi munnayuganda najja kunoonya ssente wano ndiwo kiseera buseera just time teweetekako stress za laavu zireke omusajja owa muleke Uganda nze tata Fahima yinza okunga mabanaye bebi nze nieno nfa nkumisinga nti naye ggwe abakazi tebaliyeeyo kendi ofune ekikazi okimalireko omu ekyoyo oyo mpaka wendidda kasita tonsiiga ebirwadde nabagamba abasajja mbatwale mumalwaliro mubakebere buli kirwadde aleme kusiiga wayirindi bikunkukunyi nsekere nannyinabo naye olw'okuba nti bannayimba balina olugambo balina ennamba yo nekitandika okugaalira ebimwa bye banvuma nekikugamba munno omanyi ndi nno bbaawo akwana oli omuwala wa kipusi nti aliwa yenna nga naawe otandika owulira ofa basiima ng'asiima ki mutunuleko osirike ate bana abantu batyo basiriikirira batya okulanga wonyiize tonyega baba manyi ki ekiddako nze wano emba nanyiza embeera mmanja buli kiseera okutwalayo kasasiro ebweru nga batandika okubuna emiwabu nti awayagala kudduka ayogera ne mutunulako bwendi ne nkomawo mu mirimu gyange nenzira mu sinki nenjoza ebintu batoyi yange nenjoza nenjimala oyina ennaku yo gy'oyitamu ggwe mukyala gwe obumere bakuwadde butono tokkuse kulolex yakwokeza engalo enkya olina okugenda okulongoosa ennyumba waliyo omwana akyali mu kisenge yeebase mukama we ali mu kukuyita asaba gahawa ono asaba kyayi ono akubuuza lugomesi akubuuza ki kyokka ng'olyoko odda kweteeka ku stress za laavu bakazi mmwe muyitiriza akajanja profayiro n'olyoka ogiteekako ogusajja kubanga ogufunidde ku social media banaye gayi mulungi boyfriend wange ku ddiiru ki oli waddembe omuntu kuba mu maaso naye ffe twakuwa sitwagala kumanya nsobola okuteekako ku profayiro nga sikwagala obagae ndi buli gwe baagala bamutimba start watching also but naye I am inspired by this talk I will always talk look forward just to do my work and mind business kituufu stress zaaki lwaki weteekako stress yaaki for what njagala weteekako stress ng'obanja ssente zo omwezi ogumaze eyo stress nnungi
Mama Fahima, stress nzita chichi. Omukazi tanapa sente zange, yo stress nungi. Nee, Mama Fahima, nzakula wanyina stress, mnange banchaye. Wakafa, bakuchaye redala. Omusajja bakuzala naye. Bwabachi tawo, mama oti ya muwasa yeka, ngati ya fumba yeka, luachi goya galo fumbe weka. Muleko baba mtuwala wa mtuwale. Sajo jamweli pako nyono kukazi kugende kukurogemi na anansingo liku kumawanga. Mkazi watu osula, osula weo kubienga roboti. Omuyimo kukuta kubanga ulozo kusajja stress. Kudiru chi kubanga neiba kukami ndia kuwa na mwala wa chipsi. Uliokota ndiko kulota ngolaba mwala wa chipsi ba mkala katali muzisika. Kumachoke lewe na wena enina kubili mwezi kumungu utandi soko gambo stress. Kudiru chi. Did you come here for stress? Aba nabo fukamiro basabire mukama abaku abakutereko obukumi je bali. Bwo muntu gobalekera ngaba wakamere katono gamba ayi mukama omwana wanga kamera ko katono kalya mufunzo olubuta kamukuse atakule fete twakula. Chyo gamba ku miaka joina gwe mukazi gwe byolabye tebi kumala okujja ku cheyo tuma nchi akuleta. Mutu ukeno mutandiko okwesula mulavu ebyekisiru. Nze nyina ekizibu kimunti njogera kate. Anjagala nanjagala anchawa nanchawa. Nina abantu abamu bemba njagala okulabula mugambe naye gwe. Kulaboti ne bwoti. Omuntu oyo muleke. Nenga ebagamba nti wali abagala nalo ssaawo kikyo. Bw'okiteekawo nga ddala. Hani. Omanyi no. Omama Fahima oyagambye. Nyo. Wewe omereza. Oyo omusajja kyogamba akasolo ke kakayingira gwe weka. Omanyi abakazi baayingidde. Akulimba olukuyita baby. Ngokwata sente oziteekayo ng'amala okubba ng'akubulookinga. Era oyina giziika mabega. Oli mu nnyumba, oli mukulowooza musajja, wenawena munnage, mbagambye ba ali mu bwenzi, stress yaki? Why do you stress yourself? Gwe mukyala gwali wano olwaleero. Njagala obeere ne stress ya sente zo. Tebakusasudde. Njagala obeere ne stress emirimu gy'omuwala gwo ngimaze ntya leero. Ate nayo nga tegikkanga. Bw'oba omaze omwezi gumu oba omaze ogimanyira nti kati nkikola bwenti. Naye nga tweberereremu. Leka kweteekako stress wa eya abantu abatakwagala mu bulamu bwabwe. Abatakwetaaga mu bulamu bwabwe. Mulimu omuntu nga ye aliwo okubeerawo ng'akwogerako. Akufudde omubi, akwogerako buli wamu, oli bajje babikugamba ng'otandika we stress. Nga eyo stress ya kisiru naawe. Think about your future, think about your money, think about your children. Nonya sente ze zaakuleeta. Va ku misege gy'abantu abakuleetera stress. Njagala obeere na stress ng'oli mulwadde. Onoonya ddagala likujjanjaba naye lwaki obeera ne stress? Eyo omuntu agamba nti mpulayo sente kubanga mukwano gwo otya omukwano gwo gufe. Bw'aba alala nga tomugasa mu bulamu bwo agende. Ekibiina kyogerwako enkolo mmere. Agende. Kubanga naye wali okera ku makya okujja si ye yakuwa ezaakuleeta. Wamala kwekumaakuma. Abamu tujja tujirana ku mabanja. Olukola omwezi ogusooka nga gonna gonna ogenda sasula mabanja. Ekifo ky'osasula mabanja g'abantu kubanga otya omuntu okukukyawa. Gwe mukazi gwali wano ng'otya okukyayibwa olina ekizibu. Mbu stress. Nzami na siti ya kunkyawa never. Nagamba njagala tayagala alekeyo. Abantu wajjambula mu bonna ayagala ogenda muleka agende. Ojja kufuna abapya. Gwe mukazi gwa kabira lavu. Omanyi abasajja benyina mu inbox yange. Jankuweko omune nga nze sibaagala. Njagala omutata Fahima omubwati. Bakazi mwe mwagadde nnyo lavu eya face. Kubanga gayi wa mulemba anyire bana ekalina simayiro kudiru ki ekiwuka ekyereere. Nosekerera bawa muno nagamba n'ekira ekisajja kirina ebinyindo naye nga kyekimuwa emirembe. Kyekimumanyi nti mukazi nga godda ku stress nze lavu. Kati njagala otekeyawo overcoming otya stress gwe stress ojemala kotya. Da ku music yokube.
Uliriza music wo. Lwachi oda ku stress. Nze nyina kayimba kano nkaagala nnyo. Buluwemba nga mfunye ekinsumbu wanga nkasula mu ndi mukazi musiramu. Kabanyumire. Eh? Akayimba ko nkaagala. Gwe mukyala gwali wano. Nawo nkaagala. Nkaagala. Akayimba ako kazaamu essuubi, kanzizaamu essuubi gye ndi nze gw'olaba nga nfunye obuli. Ebizibu byefuza obulamu bwo. Kusula bubi bambi emirimu jabulo yenjera kati owebbe munamaani abalala bo bakulaakulana gwe naye era byagaana wagezaako n'okukozesa eddogo kwayongera kwesiba kati bulijanja wali katonda tewali mbeera etakyuka kuma kalibe ebizibu bitya tova katondawo olaba yawonya Lazaalo eyali amaze okufa ate gwa tannafa Katonda alina omukisa akuwadde okyaliwo lwaki weeteeka ku stress eh? Gwe mukyala gwali wano lwaki weeteeka ku stress yaki hmm? Abaana bakumalako emirembe omukazi akumalako emirembe abantu bajje mu nfuufu bangi n'abawa obulamu bweyagaza Mama Fahima eh? Naba wechitiwa Naonda tasohala bantu Lwachi tomulaba nawe nakuwa Igava mkulimbi wa sitani Eyajo kuta Igava mkulimbi wa sitani Eyajo kuta Ubadogo wandu adbeto viti Ubadogo kuizira hili nikola Omuzani mwila kumora Kutubinkera mtuwasa Are you getting me, Michelle? Bera yono uliimba lo lukuzamu esubi. Wejie kwa stress egende. Ovute hiba kumazeke mirebe stress e kulibu vyo uli omutima gugida. Omanyi stress egenda kule tiro yocholu kwa iruwa mkazi. Mbu stress. Kudiruchi. Mugobe stress mbulamu kwa mkwa janga tuine bitulese. Bietulina okutukiriza. Bietulina okukola okutukiriza. Tuwa jane golo. Uge golo jimanyi. Oho manyene yomu pira wali. Wajane chilo tocho chitukirize. Ochitegera mkwano. Waba wali reda jeku invite you. Tuzoboko yetu YM katono wanombola. Wandi kamo ini gundi yao comment section. Umbuli legwe stress oji overcoming otia as you a person. Oji overcoming otia. Sengo fune bitu wabi kumala kemine baby kustressing. Ukula chi. Zempuliza buyimba oba nempandike nyimba zange ochitegera wali redo okuja ku invite kuba lero naze kwogera ku stress sagala nnyo kumala budde bungi ndoza n'obudde mbula yedda kiika nnyamba siibule nga bukyali abalungi kubanga njagala bata ssaawa 7 mugene mwebakeko nga bukyali please can you do that song on to TikTok today si lero njakakola naye si lero dia njakakola njakateekayo ku challenge anytime naye si lero njakateekayo dia Naye nga njagala weezeemu essuubi buli w'obeera tewe stressinga na bintu bikumalako mirembe. Don't stress yourself mukyala gwali wano. Don't stress yourself. Stress zireke. Aba bakwewolako, abagamba nti bino, ate kakati munnange, mpolayo sente, mpolayo. Nga lwaki gweyagala mpole? Abantu betwalekera abaana batufudde mu banka. Omwana nno yalwadde, omwana nno afeesa, omwana nno simanya bina, omwana kiri. Batu fude ensawo, batu fude, wangambe, I don't know what I can say. Nienga stress izo kazi kutanze, na yasa hake bintu wanura stress. Sante yansaba sente, nali waka maja sente. Just I'm just helping my sister's daughter. Na ye, nali waka anteka kupresha. Tata batu weleza, tata Fahima agambi agena ba weleza sente. Tata batu weleza, kati ate guwa usobolo muku bidano yogena na icho. Kuyo gena nanga ata akwe, aino kumalo munu unyobu nonya. Ndomchala guwa liwa nuluwa lero.
njagala okutwala ekigambo kyange ngaogamba nti nze stress njigomye mu bulamu bwange olwaleero eyekisiru stress ya love sagala obe stress for love for what bali abantu bemulaba bisiraani byennyini abasajja ba social media bano batuusa obusungu tetuganye love tugiina tujye tubaagala abantu olina okugwa mu love kubanga you are a normal human being naye maama n'otandika okubiwa pressure ez'ekisiru akwanya naku bbiri satu nagamba mpola emitwalo ataano bebi n'ozikwata n'ozimuwa olumala ngaakubulookinga ngaakulangira obunaku akuyita omusiru kyokka nga obusiru bwakulangira obeera wano ng'oli bizi okola tuli fena balungi njagala kudduka nga bukyali olwaleero saawa musanvu awo abantu bagenda kujja wano beeyiwe wano ate nga sisobola ngeri ki gyembe ejjaku nayagaddeyo live ya saawa emu yokka naye nga mu wiikendi tujja kukola nga live nga tukoma mu ssaawa nga 8 ku wiikendi kati mukimanyi tibatandise bali mu kukola kati mba nnyina okwebaka nga bukyali ate nkyasobola okukwasaganya emirimu okujjako ng'olina akatalekeka waba akaŋŋamba olwaleero nga nazina kigambo kya stress weggyeemu stress weggyeemu okutya weggyeemu fiya beera nga weekkiririzaamu muganda wange ggwe ali awo oba ali wano olwaleero mbaagala nnyo mbaagala nga muli balamu aba inbox aba whatsapp mugenda kujja balungi tuwayewanyeemu ngenda kuba nziramu ku bizibu byammwe alina kyeyeetaaga okumanya anything you feel you like mama fahima is open for you ajja kubaddamu mu mbeera yonna njagala bata mugende mubuuze ku baami kuba ennaku zino ngenda nembakwata weebale nnyo mukwano okutugumya mugume teri mbeera ya lubeerera buli kimu kijja kuggwa muno mu bulamu bw'ensi obonaabona naye ojja kukiyitamu ate ssente yoogikwate nga sennagayo tokwata ssente n'ogiteeka ku akawunti novawo n'ogiteeka mu bizinensi ssente ziguleemu ettaka ogikola otya ettaka eryo olitunde mwoba ojja ssente okole bizinensi gwanaatera okugenda tokola bizinensi nga tokoze eki nga togiyinaako idea bajja kubba mmanange mpuliriza akayimba kamisa akisemakula jangu tukole I love you sweetheart. I love you too sweetheart. Ashana Kaima. I love you too darling. Webale nnyo mukwano. Tugumya mbagumya. Mbagumya tulina okugumira wamu. Nange wenzija nenjogerako nammwe. Mpulira nga obulamu bunzizeemu abalungi abaagala. Ndoza tusabe tugende kwebaka. How do you say abantu bagenda kujoininga wano bajje bansibe wano mikwano. Nange njagala kuwummulako. Ate nga mbadde saagala twefiirwe. Nga saagala basuka abalungi. Nsa babo batandise mukama katonda wange nze ngaafudde naye nga I'm requesting you to subscribe on that YouTube channel bamuyita Joy Berry Official bambi let us support him kuramama Fahima ndowooza tusabe tugende kwebaka Good night dear mukwano. Good night mukwano nze munnarengo. Good night to dear banange. Have a good night to you all. I love you so much. Katusabe tugende kuwebaka. Audhu billahi mina shaitana rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas sirata al-mustaqim sirata al-ladzina an'amta 'alayhim. Ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin amin. Bismillahi Allahumma bi'ismika wa'amutu. Wahia nsaba Allah abankumire nsaba Allah abataase ebibi byonna ebizibu byonna nsaba Allah abagondeze emitima gyaba abantu abagonze emitima mumaleko contract baana bange bye bye assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.